Wewaawo obweza nnyo obweza ddala nze Omulangira Omuchwezi. Muka Musoni Nora. Muka Musoni ogambye wafuna obubaka omuzira nte ate obukojja beddira mpologoma. Ogambye wafuna obubaka nga oyina emboozi gy'oyogera gy'onyumyamu ne maama wo. Ovuika emboozi tewagitegedde bulungi. Naye kyewasobodde okutegeerako, maama wo ng'akugamba tewali buzibu ne bw'ogenda. Oli wa ddembe okumalayo n'emyaka ebiri. Naye nga wadde olaga wadde tewategedde bulungi. Naye maama okwo bwe kuba kukyala nga gy'okyadde wa myaka ebiri tebuba bufumbo obwo. Yaga tewali buzibu ne bw'ogenda era oli waddemu okumalayo n'emyaka ebiri. N'akubuuza ne transport mukuwe. Nuno maama aba yakuyita bannange. Ekitegeeza abavubuka banaakutwala ewammwe balina ku mmwe mulina okugula omusajja n'akutwala kuba olaba ne transport bamukuweerako agende w'omusajja. Kakati n'akugamba ne transport mukuwe then n'otandika ne weebuuza nyambadde ntya ŋŋendedde mu kagoyi ki akalungi akalikako essappe era nkwata ensawo ki n'ojja ensawo ennene zino ez'okupaakinga obulungi oyolekere mu lugendo. Kakati obubaka obulala awazzemu okufuna obubaka obulala ng'olaba olina ono ekyo ekyana kyana kya Kabaka bulamu ekyo Aliani Sikini simanya Sikini Aliani Kimenke obumenke kali kakodyo oba butudde mbwa mulongo kizza ne gwagenko kisiza tategeera n'ekitundutundu kyakubanga akubiramu bantu kati Aliani Sikini Kimenke gye wabadde ewa Kimenke ng'ogenze kusaba mulimu bwe yazenaga gwe ninga ng'akumanyi oba okyali awo ne wajja omwami weeyo wammwe bwe mwazirunda mwavubukako mwenna ogambye musajja mukadde ali myaka gye myaka nga nsanvu omusajja nga munyankole bwe wamulabye n'oyagala omwekweke kuba wadde toyagala akulabe ate rusire kwini oyagala Kimenke yaba akulaba soli omunyankole. Kakati omusajja ate yawagenza okulaba oti n'akusemberera n'akulaba nga tokyalina buddukiro munyankole nayo yakusojja omunyankole omukigo omunyarwanda ye jjajjaawo Kimenke tasobola kutwala ng'oyo tataddeemu sitampu so emboozi yabadde wakati wo ne maama ye maama n'alonga akutuddemu oli wa ddembe ogenda ne bw'oyagala emyaka ng'ebiri era nga totegeranga nti bamaze dde okusala ebbanga ly'olikolera ensonga olubeerera jjajja olumu asobola okusala ebbanga omuzzukulu yali wangalira mu nsonga okusinza ku jjajja ye biki byalaba ate era jjajja basobola okusalira ebbanga kubanga maama yenna nnyini kuteekateeka yagambye ne bw'oba tolina transport talina waakutuma kukola nsonga togamba nti akutuma waakano kasire boyiko akutuma kukola nsonga ensonga lwaki omusambu agugambye oba tolina ne transport ŋŋenda mukuteekamu jjukira ssente ya jjajja ogiryako ng'okola jjajja by'ayagala kakati otandika okweteekateeka otandika okunoonya bbaaga ennene z'onaatwala ng'omuntu agenda mu lutabaalo nti enkya siina ganadda waka nti ate akapale kange nakayirabirayo opaakinga opaakinze basobola okusala ebbanga nti mu ntabaalo wakumalayo bbanga bweriti oba bweriti n'otuukayo tugese kakati naalongo yagambye emyaka ebiri wabula ye n'aba mugezigezi n'atakulagawo watufu ogenda kumala myaka ebiri wa musajja mu ntabaalo ku mulimu jjajja n'akireka awo ako kakodyo ka misambwa
kubanga tegukubulira kumalayo. Hmm? Chokka obuwulize bw'omuzzukulu okukola obulungi okwewaayo okwefumiitirizanga mu mutima mu bwongo n'ebirowoozo n'okukwatanga ensonga mu ngeri ya kisajja kikulu bireetera omwoyo guno oba omuzimu guno gwali gusalawo oba gwali gwasalawo nti omuzzukulu entabaala lizimalamu emyaka esatu oba eno oba etaano naga okusinziira ku buvumu obumalirivu n'okwewaayo kwayolesezza n'obutaddamu bakulembeze okwefuula omusiru obutalaba nti wa bbeeyi obutalaba bulungi bwe nti ensonga zino kazikulungulemu omwaka gumu tumuwe byonna bye tubadde tugenda omuwera myaka etaano twabagamba waliwo n'ebimu kubitusiba mu nsonga ng'ebimu kubitusiba mu nsonga ndaba yaffe y'ebintu ndaba yaffe ya bintu bakugamba kino olaba kino bakugamba kino olowooza kino jjajja kutuma bubaka bukola nsonga olowooza ku bizinensi enewe wumala omule ssentya tubadde twakatandika okweyagala naye bannange jjajja ndibadde ampaayo akadde apa ne banneŋŋandidde ssente za wumalu walayi yosefu nandimuzaaliddeyo kaana ogenda kuzaala kaliwa nga naalo ng'agaanyi tuba tu expecting okukola ekyo maama kyakkirizza era maama kyatakkirizza oba saalo ng'omwoyo gwo omukulu ogukutuddemu ebisigadde fetuba abaganda bakiyita kusiwa nsaano ku mazzi kubanga oba tolina kyosobola kukola nekitambula ng'obw'omwoyo gwo si kyekyo kyegwakuteekateekera okitegedde kakati kyekyo bali mu nteekateeka bakuteeka mu lugendo olugenda okubaako mu bulamu bw'ensi ewalala gy'owangaalira okitegedde wa oba mu nsozi oba mu mbiri tujja kuyimbiranga luyimba lwa kiwanuka bamujja basawo omuliro kiwanuka kati bamujjawa mutoni omunyalwanda oba eyo lwanda bamujjawa oba eyo mukono bamujjawa mutoni agenda okuwangalira mu kifo ekimu emyaka ebiri kyokka singa oba toli muwulize kyokka singa oba ensonga tozikutte kisajja kikulu singa teweefuula musiru kubanga nolubaali musiru lubaali bugumiikiriza sebe egibadde emyaka ebiri gifuuka ena egibadde ena negifuuka etaano ensonga lwaki bagamba nti ebyo ebintu byebakola biwanvu era ebyo ebintu byensonga zewakati biggwa ekiremesa okubimalisa naawe kennyini ensonga kwezitambulira ku mutwe gwo togo bwe guba nga gwesulika bakulaga kino olaba kino tosobola kwanguwa kusobola kwenunula nakununula bujajja bwo kubuzza waka wadde buba bwanyiga naye buddamu ne bunyigulukuka okitegedde wadde buba bwanyiga ne buddamu ne bunyigulukuka okusinziira gwe ku kwewaayo saddaaka sacrifice saddaaka gy'owaddeyo gwe obulamu bwo obuwaddeyo nga saddaaka ku lw'ab'ekika kyo obulamu bwo obuwaddeyo nga saddaaka ku lw'abaana abaliwo n'abaliddawo kale nze kanfe ebyensi kambireke sirigenda kukola sirigenda kubeera mu kibuga nze kambeere mu kyalo nseese ebyoto nfukamirenga ku mavi nsabe ewatali kukwata ddagala lyonna amaanyi gali ag'obutonzi ag'olubereberye agaasookawo ag'obujjajja mwe tuzaalibwa
gayanukulenga abo abaana b'Abaganda bange baliwo n'abaliddawo ebyeya byonna ngiyeewo omubiri gwange n'omusaayi gwange ku lw'ekika mwenva. Bwe batyo nabo balisobolanga obutalabika bulisobolanga okukulira bulireranga abaana abavudde mu ntumbozo ne mu ndaayo okusinziira ku saddaaka gy'oba wakola mu nsi. Buli kintu kyonna ekirungi kigenda okubeerawo kiyina okuba nga kiyina saddaaka gy'owaddeyo ku lw'obulungi bwekyo etali zino saddaaka ezammwe ez'emirembe gyammwe nti za kusaddaaka. Kubanga ogwaffe gubeerawo gwa kuluŋŋamya na kusomesa. Teri kirungi kitava muntu oyo, teri kirungi kitava mu maziga olubereberye, lwakuba ensi abantu baba tebagimanyi, naye abantu ensi ebendobende ddene, amasanyu tukulietinga makulietinge, so nno tegaaliwo olubereberye. Wabula mu bulamu bw'ensi ng'omwana w'omuddugavu yaweewa amagezi n'awatawatanya essanyu ne tuliteekawo. Ensonga lwaki ffe tutambulira ku nnono? Ennono olubereberye ensi gaali maziga. Ensonga lwaki abantu bonna tebasobola kwagala. Era ensonga lwaki tosobola kwesigama nnyo ku muntu munno okusinga bwe weesigama ku bw'omwoyo gwo ggwe. Ow'oluganda abantu abanawuliza odiyo eno, abantu be tusomesa muba mulutegeera bulungi. Ffe tusomesa Oluganda olutaliimu yadde yadde kwemulugunya kwonna. Tuli basajja ba Kabaka, tuli basajja balangira. Kitegedde mwana wange mutoni, wagenze okulaba ng'oli wa Aryan skin kimenke. Aryan skin kimenke yaani? Olwali Aryan skin omulaba nga bamweyana kuba atambula mu baserebu, bajajjaffe bamweyana. Naye bwe tuddayo ffe mbwe obutalabika oli kimenke. Era tulina audio gye twabasomesaako ekwatagana ku mulongo Kizza ne jjajjaffe bamweyana. Abantu tebamanyi naye Kizza w'abeera bamweyana abeerawo. Era bamweyana tayawukana na mwana mulongo oyo Kizza. Olwaki? Bamweyana nakuba obulungi yeefuula zonto, zonto ye Kizza. Bamweyana nakuba obulungi akutwala kasasiro n'olya kasasiro kuba oba tokyategeera, bamulalu ng'ate oli zonto. Bibiri byegatta wamu, eriwo omulalu nga ye yalaluka bulalusi naye ng'ate tayiika ndusu, waliwo ate omulalu nga zonto ayiika ndusu alya kasasiro. Oyo Kizza ng'ate egasseemu obwa bamweyana. Kati Aryan skin kimenke, Aryan skin kimenke, ekimenke Kizza bw'akuluma omenka bumensi. Bamweyana n'ekiwanuka bakulinnya ku jjo bakiwanuka waya n'aziggyako n'azidisconnectinga. Nakwasa bamweyana okuteeka ku kkubo n'obeera ku bbala, olwo oba omaze okufuuka ekimenke ng'omenkedde ddala ne Kizza wajjira. Songa ezo zona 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 ziba zitambulira mu bwa bulamu, mu bulamu obwa bulijjo mwe tutambulira. Wagenze kusaba mulimu nakuganga ninganga kumanya bamweyana kuba olimu olwa sereebu, okitegedde? Nga ninga kumanya luwala gw'olumyufu kituufu, kubanga olw'aba nakayaga bannakalaluba bamweyana lukwambaddemu, okitegedde? Ne wajja wajja omusajja muzeyizeyi weeyi wammwe Munyankole Mukiga Munyalwanda omumanyi n'omwekweka, naye ate n'akulaba ye jjajjaawo, tosa kumwekweka. Wagende Bulaaya naye akulaba, wali nnyinyonyi n'agirinnya kuba atudde munda mu ggwe. Oyo y'akola obubwa obw'omwoyo gwo, okitegedde nnyabo? Kakati wamaze dde okuteekateekebwa okwolekera olusozi olugenda okutuukiriza ensonga z'obujjajja mu bulambulukufu. Era nga bulijjo atubaddewo mu ngeri ya kweyimirira, tetujja gaana jjajja twongere tumusabe ayongere akukwatireko kontrakiti ogimale, naye ensonga zo bwe zityo bwe ziri
Mama naro nga mazo kuteka teka. Opakinge bintu byo. Nensawo yo imba kali akayimba yembuza nyambale ntia pana ntia. Oyambalira nsozi. Okitegedde. Ogenda mu ntabaalo. Kubanga jjajja abeera okukwatirako ne bw'oba tolina ssente. Ebintu by'abakulu byonna singa bakusaba ekintu nga tolina ssente. Era obwangu obw'ekitalo. Jjajja anoonya amakubo atema amakubo we gatali. Bw'otyo n'olabika ng'ofuna ssente. Kati nnyabo ensonga bw'ezityo bwe ziri. Bakusindika kwebaka. Kitegedde. Weewaawo mukyala Alioni Skin Kimenke. Mukamusoni Nora. Nurudini Nora. Omuzirante obukojja bwa mpologoma bweza nnyo bweza ddala. Katusaba abakulu bongere okukwatirako. Oboolyawo. Kontwakiti ogimale bulungi weewaawo.